Nyingi. Check. Nsale oba Smile, cheese. Fene. Anna. Yeah, Abatulaba balungi. Right now, Tuli on site. They're setting up the stage. The tent is up already. Basically, the biggest percentage of okwetegeka is done. And ekisigadde is you out there to grab your tickets. Please grab your tickets. Grab your tickets. And come for the concert on Friday. Tubalinze bambi mbalinze betegekedde nnyo mujje abalungi mujje olunaku lw'abaagalana mujje tunyumirwe mujje tukikube as usual. As you can see, everything is set. 12 Nile Hall tuli wano more parking ya Africana, but this time round the different thing, as you can see, tent jeri yakutedda twali kweraliikirira come rain or shine kirina okugwa sibe kiri ani nze wendi nnyo webali fact balinako tables nga 3 already ezagulibwa dda nga olunaku luno lutukwatako ffenna era nkoowoola buli yenna ali eyo abaagala okubeera nga bafuna ekyenjawulo ku 14 Valentine's Day mubeere nga motoka zammwe byonna ebidduka amwe bitunula si walala kuleka ku Hotel Africana. Twavuddeyo mu Nile Hall nga bwakugambye olw'enteekateeka nti wano twalabye nga kijja kubeera nga kiweesa olunaku olwo ekitiibwa n'abagenyi bennyini betusuubira okubeera nga babeerawo bajja kufiiringa much more comfortable wabweru wano ate ne space ogiraba nga ambience emala security weeri byonna kimu kiri mu in place. Tusuubira nga olunaku lugenda kubeera bulungi nnyo. Tickets baziguze mu bungi, tables ne ordinary tickets naye era mukyalimu eziriwo entonotono. Tusaba zonna zibeere nga ziggwawo, buli kimu kibeere nga kitambula bulungi. Olunaku tusigaza lumu lwankya obusigaliddemu obutonotono bonna bugenda kuba butereezebwa. Tweyanziza nnyo. Thank you. bagenda banyonyolamu bwe bayetegese okujjuba Hotel Africana. Ndoza tutandikira omuganda golo kiri kitya tumanyi ogenda kuba mu ddwaliro okuba mpiso golo olunaku lwange era ngenda okukola ndoza emirimu egyange olunaku olw'enkya lwengenda okumaliriza egyange lukale kuliko lwalaavu giri lwalaavu kuva saa mukaaga ogw'ekiro olunaku olw'enkya nga kyetinda nga kigenda era kigenda kubeera kikaamu mbasaba na abali eyo 14 Friday kati omwami yonna nyenyedde ng'ebintu kale era afuebintu kati ma musical kigenda kuba kitya tukujjukira ku Serena ng'oleese obubadde bungi everything perfect kino kisusse ne ku perfect uliwo olina okwe out complete
singer, so I'm trying to outcompete my Serena show in a meeting at a radio singer which is not Name ewakaawo muli mutya? Ekirungi ate ono omusajja Nakoze kyenyiza okugamba kitono nnyo nti kyemulaba mu wabweru ate wakaani okusinga kyetinda tubasanyufu era nebaza Katonda y'omwana alhamdulillah essanyu lyange lyenina lyokyafunye ku nsi essanyu maanyi naye ate eno lyasukka Katonda yakuwa ekitone kale kati gwe kati naawe kati tukakibuuze ewaka kiri kitya kati gwe oba obyogera ensi yonna Uganda betumuli okuva lwe wafuna omwami ono kiki by'ogamba bikyuse mu bulamu bwange? bingi a lot. I'm a happier woman. Yeah, so I see things differently. We never very differently, and yeah, there's that joy and peace that just comes naturally. Which take it. Kakati mukoddomi waffe tukuyita abakoddomi baffe tuludde mu entertainment industry naye watweyungako laba kale omusajja yali wasoma bwa dokita bakutikira kati oli mubifu abantu kikyoyinza okubagamba ng'obasiibula? abakinyinza okubagamba okusookera ddala mbeebaza okuba nga musobodde okubeererawo mukyala wange omuyimbi wammwe nze kunzira nga bwe nabagamba ebintu byansingira ekyo sikirumamu. I proudly say it out era nja kukidda. Nyimba ki ezize z'owuliranga akayimba k'owulira akakoyagalira ddala nti kanoko? Ennyimba ze ndowooza buli kisinziira mbeera eri. Ennyimba ze zonna zonna I'm her fan, at least for starters, naye ennyimba ze zonna zonna nzaagala. Wabula ndowooza oluyimba lwensinga okwagala ogyeko Kirira. Oluyimba akayimba akatera okunyumira ennyo omuzize kwogera nnyo gondani akaliro. Akaliro ekitegeeza olwawulira akaliro ye omanyi omuyimbi wagambe ng'osiibula olwawulira akaliro wadde wali tomulabangako oba wali wamumanya dda nga wamulaba dda kaliro yakayimbi okumumanya ng'okumwagala oyayimbira akaliro wali wamwagala Seguya 14 akale kikibuuzo kye kiba kisemba waliwo kaliro wamwagaliraawo omwana akwonoonye kale ebibuuzo kale wamulaba mwaka kyokumwagala kati akabuuzo akalala wamulaba mwaka kyomwagala kale omuntu waffe akabuuzo akatidde
kamera muzibu. Muzibu. Good.